Wabaddewo okulwanagana, okugwangana malaka, okuwanyisiganya ebisongovu, n'okusikangana amataayi n'ebitoggi wakati w'abatuuze ba zooni ya Katale esangibwa mu muluka gwa Makindye ow'okubiri mu ggombolola y'e Makindye. Mutuyambe government, mutuyambe, mutugirewo abantu nga bano. Bano okutuuka okugwangana malaka kiddiridde okukwatibwa kwa Ssentebe w'ekyalo Sowedi Kyagaagu ku bigambibwa nti yeekobaana ne bakyala kimpadde ne banyaga abantu ssaako n'okutta. Embeera y'okugalira Ssentebe w'ekyalo kino yaviirako abatuuze okujja obwesige mu kakiiko kakulembera era olwaleero ekiwayi ky'abatuuze ekimu kibadde kikuŋŋaanye okulonda akakiiko akalala kyokka nga waliwo abatuuze abalala abakiwakanya. Essaawa eno tuyina pulogulaamu ezitambula nnyingi. Abantu beetaaga zi National ID empya naye tetulina nawe osobola kujja sitampu. Baaganya okukwatagana akakiiko akapya n'akakiiko akakadde. Abantu abasinga ebintu bino babikozesezza force. Sowedi ng'omuntu ayinza okuba nga yalina ensonga naye akakiiko akakadde kabaddewo. Bano badde bakwata akakiiko akakadde n'akapya ne batula ne bakkaanya ne balonda ki omuntu omupya nga we baagala. Kino kyalo si kyammwe siga era mwendi nate mugenda kuturumaaruma. Abatuuze bagamba nti tewali we bafuna buyambi kubanga abakulembeze bonna abali ku kakiiko bassaako njabala mu kitundu tebaliimu. Abapya tebategeerekeka n'abakadde tebategeerekeka. Babakadde twali n'omu ne sitampu weri temanyikiddwa. Obumenyi bw'amateeka bungi. Ekiro tuyingira mangu mu mayumba teri muntu atufaako batuyingira mu mayumba babakisikako obusawo. Kyokka ebigambo bino waliwo abatuuze ababiwakanya nga bagamba nti akakiiko akakulembera ekyalo weekali okuggyako ofiisi eyayokebwa ne Ssentebe atemeze mabega w'emitayimbwa. Oluvannyuma lw'okwokya ofiisi twafuna embeera eyaliwo muzira kisa sitampu yali teyayokebwa. Weri kati LC eneriwo ekyanoonya wetuzza ofiisi naye ng'embeera ekyaliwo ekyali buli omu nga bw'ayagala. Omubaka wa Pulezidenti Makindye Caroline Nansemeza agamba nti bakoze bwezizingirire okutebenkeza ekitundu kino omuli n'okukwata Ssentebe gwe balumiriza okwetaba mu ttemu. Ensonga tuzitegedde ate ne luli twaziwulira nga waliwo ishu ya leadership obukulembeze. Ade bwe twajja waliyo ensonga ya chairman C1 we twasanga ng'omu ku baayenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Njagala ku updating abantu abampulidde mu chairman oyo yakwatibwa ali mukomera ade bajja kumutwala mu kkooti. Nansemeza agamba tebagenda kutuuza abantu abenkizo mu kitundu kino bakkaanye ku kirina okukolebwa. Tubadde twetegeka okugendayo ate olwaleero ku makya mbadde wano ne mpulira ngu waliwo meeting abataka gye bategese ngu baadde basuubira nze ngenda kujja ate nze nga sigimanyi. Nenyogerako n'omukulu town clerk n'angamba yasindiseyo omubaka n'olw'okuba wabadde wali akavuyo kangi tebambuulidde n'etasobola okubaawo. Richard Mwanje, BBS Terefayina.